Ab'ebyokwerinda mu disitulikiti y'e Mubende bagumizza abalunzi b'ebisolo okuva mu ggombolola okuli Kasambya ne Kigando nti bakwongera okunyweza ebyokwerinda mu bitundu byabwe oluvannyuma lw'abalunzi okugomba ku yaafiisi ya RDC okwekubira enduulu olw'ababbi abasuza nga tebeebase. Abalunzi bano batubuulidde nti babbiddwa ebitagambika nga kati tebamanyi kyakuzzaako. Ne bansiba embuzi munaana, eky'omukisa omulungi ne nkwatako embuzi bbiri, embuzi mukaaga ne zibuzira ddala. Babba buli kintu, babba enkoko ne bazifumbira maka g'abantu, babba embuzi, babba piki. Wano basabidde ekitongole ekiramuzi n'ab'ebyokwerinda okubayamba bafuna obwenkanya ku bantu ababbaka ensolo zaabwe singa bakwatibwa, kubanga kati abatuuze ku byalo ebiwerako bali ku bunkenke. Mbwinaho ntusaba gavumenti tuyambe, omushumaka n'amukwate emukome muto mukuwote bamusharire akumwe tutari byokumurekura ngo yagaruke inyuma ninga ngo n'umwana nawe. Tubadde tusaba singa kibadde kisoboka mu budde buno, bandi tutedde security ey'enjawulo, at least police nebeerayo okutuusa ennaku enkulu bwe zinaavaamu. Waliwo n'abalala abakukkulumidde balunzi bannaabwe ababayita bambega ng'ababbi bwe bakwatibwa ate babayitamu ne bagenda ku poliisi okubajjayo, ekitegeeza nti wandibaawo Ekkobaane. Ffe bennyini ffe abakomawo ababbi bano ne tubajjayo, ne tujja ne tutandika okugulirira poliisi ne tusasula ababbi bano ne babajjayo. Akulira ebyekikese Mubende agumizza bannamubende nti ensonga y'ababbi bagikutte kannabwala era ebikwekweto byatandika dda, wabula nga okusoomoozebwa kwe balina ababbi bwa tebaagala kuwaayo mawulire na bujulizi bumala. Kati tulina ngeri bw'osobola kuyamba bantu bano, aganye okuwa information, n'ate information ojagala wotandikira aganye. Karaichezi Martin adumira poliisi e Mubende wano asabidde abalunzi okufaayo okuwandiisa abakozi baabwe mu ffaamu zonna kibayambeko okulwanyisa okubba ebisolo byabwe. Omubaka wa gavumenti e Mubende alhajirule Umaru Mawuya agomisa abalunzi bano nti bakwongera okunyweza ebyokwerinda mu bitundu byabwe n'abasaba obutatwalira amateeka mu ngalo. Mateeka mu ngalo, osobola okukwata gw'osuubira okuba nti mubbi, tekikuwa buyinza kumukuba. Kikuwa buyinza kumukola ki? Bw'olaba nga tomusobola mulekere, kuba akasimu mangu nnyo. Omwezi oguwedde poliisi e Mubende ekolagana ebitongole ebirala ebyokwerinda bakutte ababbi b'ente n'emmwanyi abawerera ddala 7 abaali baludde nga batigomya ekitundu kino. Ayira mwana wo oba mwana wa munno gw'omanyi Buganda wo oba mukwano gwo, tewali bubbi bubeera mu kiraalo kyo nga tebulimu insider person, nga tebulimu muntu wa wakaawo. Joseph Seruoza ne Enukatumusiime, BBS Terefayina.